And then, like this, one at a time, okay. You're saying this, we are not getting. This has it. Yeah. This smile in the mask. It will guide him and the players on how to go about everything. The Constitution of the Uganda Netball Federation. Or any other board. This is a netball tool. I want to congratulate you for qualifying and for having succeeded. All we need as a federation are the results. We are behind you, we support you, we pray for you, and we are here. Akati, onji. Zemba nkwato mpira. Thank you. Okimbali jalo kubategeza konti bwenali ntende kati myagwango mulundo okubatwala mwali kapi ya 2015 echanzi kisayo bechango besayo tichali kintu kili awo kya mazima kili abwali kwegamba yalinga fitina. Okay, bali baloza nti olwokubanga mbeera nnyo n'abazanyi mpuliriza nnyo abazanyi banjotekako bintu bingi era nzijukira n'ebiseera ebajja ne bagamba abantu nti waliwo ebbaluwa gye baafuna gye babawandiikira ng'eva mu International Netball Federation ng'ebagamba kochi mu mugobo oyo tajja kubasobola kola ki naye natwala obudde ne mpandiika mu International Netball Federation ebanziramu era nsuubira mu bbanga eri mujjuke abasoma ku mawulire agali ku monita bakiraba nti UNF lied about Mugerwa. Kubango mwami is it wangushi or whatever. Namulaga those emails zibamperezo kuba mu African Netball ne World Netball nga ziba zite zinga amanti bote baina mukono kubanga sibe bali bampa do mulimu ogo. Nolwekyo tebalina buyinza bubalagira kukola ki? Kungoba. Kati ekyo kungoba ekyali kya bali bakyagala bwagazi olw'ensonga nti nze ku lwange njagala nnyo okubeera ku saidi y'abaana. Omwana bw'akola obulungi n'azannya obulungi nze kimpa amaanyi. Njagala nnyo nsanyuka nnyo ng'omwana agenze n'azannya. N'akola ki? N'aperforminga bulungi. Ekintu ekyokukibambuuziza embeera gye tugenda okukoleramu kati embeera eyo nsuubira nti nga tufunye contract ye tugenda giraba naye nga bwe nayogedde ne ngamba nti ffe oba nze ng'omuntu sisosayo sente, sikulembeza sente. Nkulembeza kulaba nti bannayuganda bafuna ekyo kye beetaaga okuva mu nze nga coach. Okulaba nga Uganda etuuka wawe tujagala. Esente bwe zinaba zizze, zijja tusangayo naye nga ffe tugenze. Tetwagala okugenda. Ekintu ekyokusa kibambuuza ki engeri gye tugenda okuzannyamu, pulaani yaffe gye tugenda okuzannyamu, kinaasinziira kuba opponent bwe tunaaba tusanze. Kubanga bulijjo omuntu bw'oba ogenze mu disco. Si gw'osalawo nga bw'oyagala okuzina ne DJ bw'ajja okuteekako oluyimba. DJ ateekako oluyimba gwe n'ozina kusinziira ku tune ya DJ gy'akoze ki? Gy'ataddeko. Kati naffe bwe tuli tujja kusanga ttiimu ezo. Bwe tunaakitunula nti erina sinziira ku bazannyi baayo, okusinziira ngeri gy'ezannya, tujja kukyusa enzannya yaffe. Ng'ekigendo kyaffe kyonna kyakola ki? Kyakugoba. Oba tuzannye tutya, oba tuzannye tutya, naye singa tuba tugobye, ky'ekintu ekisinga obukulu. Neeyanziza. Okusooka mbasuubiramu obuweereza nga baweereza eggwanga lino n'omutima gwabwe gwonna nga teberekeddemu. Nga tugenda mu World Cup qualifiers, nsaba Katonda era mbasabira n'abazannyi baffe mbasabira naffe twesabira nti tukwalifayinge tusobole okukiika mu mpaka z'okubaka ez'ensi yonna. Tuli bannamba 3 ku lukalu lwa Africa naye nsaba Katonda tugende okuva e Namibia nga tuli bannamba emu. Nzikiriza nti Katonda awulire essaala zaffe. Eggwanga tulisaba libasasule kubanga ebyekwaso bye libadde nalyo babadde bagamba bwe nali njogera n'aba ministry bangamba nti naye lwaki coach oyo ye coach lwaki mulonda bulonzi n'ogamba nti gundi gwegwe nonze jangu obeere lwaki oyo lwaki temuteekawo enkola ey'obwerufu abantu ne bajja ne mulanga emirimu ne bagisaba ne babeera shortlisted ne mbakozesa interview awangudde n'atwala omulimu
Bulika kwa kulizo konake bali agadde fe basanze twakakola emitendere ejo nga twajigoberera dda.